Sina kweteseyo. Okoze bulungi n'oleeta gundi. Ensisinkano y'abanene ba Bukedde ne Katikkiro Charles Peter Mayiga ku Bulange Mmengo etandise ku ssaawa mwenda ez'olweggulo ng'akulira kampuni eno Robert Kabushenga asoose kumuyozaayoza olw'obuvunaanyizibwa Ssaabasajja bwe yamuwa. Esooka kuyozaayoza Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga okuwondebwa ku Katikkiro. Ensonga eyokubiri okumunnyonnyola ebintu bye tubadde tukola okujaguza Kabushenga abadde awerekeddwa akamyuka omukunganya w'olupapula lwa Bukedde Michael Sebowa n'akulira TV za Vision Group Makwalungama. Oluvannyuma boogedde ku ngeri emikolo gy'amatikkira ga Beene agagenda okubaawo ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omunaana gye gagenda okutambuzibwamu. Era Mwami Kabushenga ne yeeyama okubakwatizaako mu nteekateeka z'emikolo gyonna ng'ayita mu mikutu gya kampuni eno omuli olupapula lwa Bukedde, Bukedde Radio, Bukedde TV 1 ne 2 n'emirala kuba ebyuma eby'omulembe ennyo bimaze okutuuka olwo emikolo ginaagenda okutuuka ng'ennaku z'omwezi ssatu omwezi ogw'omunaana mu Lubiri e Mmengo nga buli kimu kisaza kimu. Katikkiro asiimye Bukedde famire olw'engeri gy'eranzeemu emikolo gy'amatikkira ga Kabaka n'okuwa bwino ku bassekabaka mu gataliiko nfuufu mu kanyumiro k'okujjukira amatikkira ga Kabaka akalagibwa buli lunaku ssaako oguggwa teguba muka ogulagibwa ku Sande ekiro mu gataliiko nfuufu nga tulaga akawonvu n'akaga ku nsonga za Kabaka. Programu ekitiibwa kya Buganda ku Bukedde TV 1 ssaako ne bwino asiibwa agabibwa ku leediyo embuutikizi 10.5. Amannya buli linnya lirina ensibuko yaalyo. Ssaabasajja ayitibwa Cuucu. Omuddu ogusingamu okuba omuzibu ye Cuucu. N'olwekyo Kabaka ayo kya tamala galiraanibwa. Amannya makambwe gonna. Oguggwa teguba muka. Omuwulire agakwata ku Kabaka abantu ge basinga okwagala. Nandibadde bino ebikyamusa naye ba byagala. Naye sirowooza nti bye bisingamu agakwata ku Kabaka. Kyengamba njogera ku hard news. Tubeeramu waliwo n'omuka ogubeerawo ku lwokusooka na debating anyo ne Geoffrey Kuri. Ndoza kyamba atandika omuka ogwo ogw'oku Mande. Si kibi naye foot page abantu basinga kwagala Kabaka. Habert Kavuma yakusakidde eggulire lino okulwa Bukedde TV.